Basimba ogenze ngombe eyo nga yantama kyenvudde mpayirizibwa mu kaco kano okuvumbuka nze munnabuusira ateebwa olya mbitontome ebyambinikiddwa omuyeeyi wa katongole omuziranto w'ekyaggooli Godfrey ku lw'obuyooye bwe obungi obumutobaanya anti bwa mukwano gw'effanfe Rodfred omuzirandiga Ssebatta n'antameggebwa wadde bubukula ekkambo mubenda ya Nakalaama ffe tukufa bitolo matibwa bisoko nga bya ngoma omuyiiya akyaliwo mu nsiiko oli musomesa matendo bandi nga kyanyuma okuyitibwa osaana kutendwa amatendo go tutendereza olw'ebyettendo atasiima yatatende Rodfred Ssebatta oli wa ttendo zikankutendeko mu kutendebwa okw'ensonga ukyali mu bulamu ekyasanga engomerawa ku lw'omukuululo omulungi nga zaabu oli kyakulabirako eri ensi osaana kusuutwa abavubuka abakuze empozi n'abakadde kuba osomesezza eggwanga terina kiri kubanja wate olibanja n'okulibanja ku byokoze oyita mu nnyimba ze ezitulyoyo ennyo emyoyo osomesa ku bulamu ko n'empisa ez'obuntu omukwano n'obufumbo nga bangi abafunyeemu nga bawuliza ennyimba ze ezibalyoyo kubabuulirira Rodfred Ssebatta bwolivaawo balikomba ndagala wayitumukira yali nga mu myaka egy'ekyenda nakati okyali ebyo ekinyusiggwa okitegeera kubanga abaliwo okuyimba bakwonoonye era bw'owulira ebiyimbwa onyeenya n'omutwe kuba tebitugattako babuulira okwonoona ensi nga ne gavumenti tefaayo abayimbi bawemula misana bakuba ebiyimbayimba bye bayimba byabaggwako oloze rediyo TV ne zisaasaanya anti bo bafa kimu ssente ate bakuyita mulembe enjawulo y'abafumbo ebyokuyiga nga biri muli bwe yasooka lutuwa olukwegendereza lwo nalwewuuba abeewuuba lubasomesa abafiirika wazibula ffe amaaso n'okatagga anyuunyuuta abaana bange munyiikire okusoma enkumbi eyamba wayigiriza abantu obulimi engoye ekiggwa teri baddogoddole y'omwana amaka gabasomyeko nva ku musawo n'obulala watuyimbira bingi mu butuufu ng'oli muka omuzira ndiganga nze era nkusiibula nga naye nkusaabira olw'abanno bwe mwenkanamu abaakuleekawo ezzangu abaalamagadda so bwe mwali musobola okwanirira ekintu kino ne kirema okutufaako okufaafaagana ng'entungo eyiika ngamba kafeero Pawulo omukunja ddala Hamani basudde oweebuddwa eri omugave ne Livingstone Kasozi omukama abawummuze mirembe